Omusumba nga webu sebibuzo na yunga tulila kundi wamu kakati funda chitabocho wamune kalamu hotele mchibina nga wakubi kulido obuziba bwekibuzo eche jibadu chikutawanya kulilako mo program Buuza Omusumba wo Olimu program Buuza Omusumba wo Oline ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu Buuza Omusumba wo Aha aina ekibuuzo kiwandiko kisindike kunutu 59 MMM 98 0759111987 ngenda kusaba ekibuuzo kino kibere nga kibuuzo kya moyo nga kikwatagana n'ebintu by'omwoyo wetuetaga okuyiga nga kiki kyoyagala okunyonyolwa kyoyagala okunyonyolwa kyennyini ky'oba okola ki ky'oba obuuza ng'oyagala kwongera kunyonyolwa ku kintu ekimu oba ekirala ky'oba obuuza obanga olina ensonga yonna nga weetaaga kulungamizibwa ey'ensonga gy'obanera obuuza olina engeri gy'osobeddwa engeri gy'ohandolinga situation nga weetaaga kulungamizibwa weetaaga counseling ey'ensonga nayo ogiwandiika ekibuuzo kireete kijja kuba kiddibwamu olw'ekisa kya Katonda ebirooto bya mwoyo nnyo naye ab'emikwano abalungi tetujja kuba nga tusobola okuba nga tukola ki tetujja kusobola kuba nga tubiddamu ebirooto byo tetujja kusobola kubiddamu wadde bya mwoyo kubanga ebirooto byetaaga omukomo one-on-one beeramu ebintu bingi by'okunyonyola kati ekibuuzo kibuuza ku wano tekijja kuddibwamu bulungi kati byo byetaaga one-on-one ebirooto byetaaga one-on-one kusobola okuba nga biddibwamu olw'ensonga eyo bw'oba olina ekirooto ate gojja kuba ennamba eno eya nooti 7742 0772 427452 eyo gy'ogenda okuba nga okubako ekirooto kyo osobola okuba nga okinyonyolwa bw'oba nga toli wala osobola okutuukirira omusumba n'okimubuuza ng'otuuse wa ne Mutundwe n'akikuddiramu naye abali ewala ennamba gy'oba okozesa basobola okuba nga bakuyamba n'ekirala sports ne politics nabyo ab'emikwano abalungi nabyo tetubiddamu politics ne sports nabyo ebibuuzo ebyo tetubiddamu ensonga endala gye njagala okwogera kibuuzo kyo bw'oba okiwandiise ndaba abayomba noga ekirubuzo kyange nakibuuza luli ne luli ne luli nga temukiddamu nze lwaki nedda nze lwaki ekyange ensonga ziba nyingi ensonga esookera ddala ojja kwesanga ng'abantu nga mukaaga bonna babuuziza ekibuuzo nga kyekimu almost ekibuuzo nga almost kyekimu nga bonna babuuza katugambe ku bwenzi all of them nga bonna babuuza ku bwenzi kati mwena bwe mubuuza ku bwenzi baddamu omu ate gwe olaba ng'ekyo tebakizeemu kati bwe baddamu oli bwe bamanyi nti naawe bakuzeemu kati awo nekireetera oluusi obutakiddamu ekirala waliwo abawandiika ebibuuzo naye ng'ekibuuzo tekisabise ekibuuzo nga kizibu kyakuyisa ku mpewo nga kizibu nnyo n'onoonya engeri gy'okisoma nga tekisoboka era oluusi waliwo bye tuyambako ne tukibikkako ate waliwo ekizito wa ne tukireka waliwo ebibuuzo ebizito nga byo tetusobola kubanga tubiddiramu wano tetusobola nga bizito wa kati naawe awandiika ebibuuzo ebizito wa ojja kuba ng'otusaasira ebyo nabyo tetusobola kubiddamu ate abamu ntera nnyo okuyambako nenkuteerako kino kyetaaga one-on-one ng'okisindise nenkugamba weetaaga one-on-one counseling ekibuuzo kigenda kuleeta contradiction bajja kukiddamu ate omulala yazimbira awo baatugamba bwe bati naye nga si kituufu ate nga gwe kiyinza okuba kituufu gy'oli kati oluusi nkuwandiikirako nenkuddamu nenkugamba you need one-on-one counseling with a pastor kati bwe ngamba ekyo tebakitegeeza nti ojja kutindika olugendo ojje Mutundwe onoonye pastor akuyambe oba ojja kuba ng'okuba essimu eri gye nkugambye osobole okuba ng'oyambibwa for counseling you can call that same number ya 0772 427452 bw'okuba ennamba eya noti 7742
nya bire musanvu nya tano bire enamba yo ewa ojja kubango yambibwa obango ine namba yo nayo manye yo musumba aho yesigika ojja kumukubira aberenga kuyamba musonge eyo wandadalanga kuandikide ko sick 1-on-1 counseling aondoza ntegerekese bulungi. Okay. Aha, otherwise, nsanyusanyo kubalaba, tusanyukide dalo kubalaba, elanga tweyanziza, tweyanzage, okubela kwa mwana watu ate, kwe yempela ya fe, ate, okubela woko, gwe mulimo gwa feira gotuwese mirimo ate na bibuzo mwebalire dala kongo wandika bibuzo byono obisindika mwana watu gotuwesa nawe direction kwe gamba awatali kibuzo tetuina kitukola awatali kibuzo tetuina mulimo tutula ni tutula gawa katukole chinga te wali na iwo obisindise bibuzo byo bituyamba nyonyonyo nitufuna direction wetukwata. Okay, ekirala kibuzo kibuzo kirala kimadengenda gamba nti bobo sindise kibuzo ni batakidda mulero togwamu manyi sigalanga osindika olusi babinji at the same time ne tusanga kolo tufunye bibuzo nga 15 nga byona twandivizemu na yakadende kaba katono kati ne tu postponing atumolo atene tumolo ne waje bilala nga 10 nga nabyo ate byonna byetaaga kubanga bidiwamu ne tu postponing akatoluse kicho ne kisigala yene mabega kati bobala ate bakuzemu ate nge kibuzo kyo wakiwandika bulungi wakisabika bulungi ate we kigwa tebanaba kuddamu katugambo obuzize ekibuzo ekirala tebanaba kukiddamu in that area tebanaba kukwata area eyo kati go sigala ngo sindika until we kituuka ne kirabe kisa maaso ga Mukama ne basobola okwanga okola ki nga bakiddamu ne kirabe kisa nechirabe chisa wale chibuzo ndoza lulusu na chuchira machire mwakulabe chisa masoga msumba nechadi wamu na ye wangu osigalo sindika chituke chisera nechirabe chisa nechikolache nechidi wamu wewao. Okay, mwevali nyo mwevali redala na yenge izo nsonga nkulu nyo nini daladala programi na yabuzo msumba o tuzi konsidalinga nyo tuzilabanga chintu chamani nyo tukonsidalinga chivuzo cho uchuwandi sotia, uchisabi sotia uchijeyo utia rate tukonsidalinga chivuzo chichikwata kuchi kugambi politics tetuzidamu omupira kati World Cup wama Japani ya kubye meka Germany mebiyo tetubidamu wama abani yawa qualify inze for quarter finals mebiyo msumba viki tetavidamu mkozi inze kusinga inze nziramu mebiyo ndoza nani nivade sobra na yebiyo yadamu ebintu bya bikula Matayo bikula Luka bikula Isaya bikula Ezekiel kubanga ye Elia jategere nyo katera jadamu atigo wa World Cup ye kata ebyo jiro bireka tojja kubituuza wano atena wa politics nawe jira obireka. Omusumba nga webuze bibuzo na yunga tulila kundibuamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina gaba kubikuli obu ziba wechibuzo eche chibadu chikutawanya mbulu lako mo program buzi omusumba.